One little bird sitting on the tree, singing day and night song, chiwulala. Eh. Chiwu chiwulala. Ono mwana wange olwokuba nalina essaawa nfu kati mugane nawe kusaawa aganye. Talina ssaawa. Ati yangamba essaawa eri kuno. Eriwa akulimba. Ebulawo eyange. Omanyi ebirooto bino eno omuntu ateekeddwa okugoba ebirooto okulaba ng'afunamu kyalondamu. Mukama Katonda ow'ekisa, oba nsooke kwebaza, webale nnyo ebirungi byonkoledde, nsiimye nsiimye nsiimye. Nali muto nga simanyi nakyakola, nava Masaka obulamu buli ku zero. Nafunye akaseera ate nenjiya enfuna y'akayimba kalala nkayize bamusaayi muto kubanga mbagadde. Aha. Muli balungi nnyo baana mmwe ewaka eyo ne bwe muba ku ssomero kale temukyusa mbeera abakulu mbawulire nga jabaliko musaayi muto. Nawe jabaliko ssebo. Naye oli musaayi muto? Nedda ssebo. Eh? Olina emyaka emeka Arthur? N'emyaka 9. Tata. How old are you? I am 9 years old. You are 9 years old? Yes. How are you, Mr. Man? I'm fine. How old are you? I am 11 years, 12 years old. 12 years old or 11 years old? 12 years old. Jabaliko ssebo. Kale ssebo, nawe gyebaleko. Amannya go ssebo? Amannya Tumwebaze Daniel. Mbadde ndidde otuulako ko naawe mu interview. Bulijjo mundyako eswaga nga mbalaba mutuula mwekka nga mwangoba mu byammwe. Aa, tofaayo, tetunaggoba. Ssebo, ku Essaawa ssomero yonna. Okola mulimu ki ku ssomero? Ku ssomero? Eh. Ku ssomero ndi head boy. Ate ewaka wano? Ewaka wano eno ndi chef. Oyuzibwa. Jiko tetunagita. Gyebaleko ssebo. Kale nawe gyebaleko. Mbadde mbuuza oli. Nabadde nakwesonyiye dda. Kuwedde wandagiddewo toli mu muudu. Kale kansooke gyebaleko ssebo. Kale nawe gyebaleko. Weddira ki ssebo? Neddira mpindi. Ate akabbiro. Empindi kyeki? Akabbiro ko sikamanyi. Empindi. Empindi Kibanga kyeki? kijanjaalo. Kino ekibeera ekya white? Kiba kya red. Omusajja akimanyi. Omusajja akimanyi. Gyebaleko ssebo. Kale nawe gyebaleko. Wabadde ki eki? Emmotoka yatomedde? Aa. Wano just twali wali mu ddiiro saanangira. Something Nankona small. ku kyalaani. Weekona ku kyalaani? Naye lajja ng'oba nnyo n'amabwa. Mweno wiiki limu lyokka lye nnina. Newewedde ne muguno omwezi. Lyokka lye nnina. Oba opapa nnyo? Aa. Osobola okunsanga ng'olunaku ofunye amabwa nga 3. Ate ogafuna otya? Mistakes. Kulika abangambye bakuwadde obukulembeze ku ssomero. Lwaki? Class monitor. Oba gwakulira abadoojinga embiina, abakuba entuli. Nashiba yabakulira. Bakufudde class monitor? Iye. N'ebitiibwa ng'obifunira kumu, eno oli editor, bakamala okutikkira mu editor, eno oli presenter, eno oli class monitor. N'ebigambo obimanyi obisiperinga bikadde obiyigira kumu. Si nti buli kadde embeera mbiyigira kumu. Koza ne wiiki oyizeeyo ekigambo ki? Eno wiiki natereezezza. Watereeza Natereezezza ekigambo Masaka. Huh? Nakitereezezza. Kigambo ki? Masaka. Spelling mutulabe. M A S A K A. U. U. Olidde nga U. Mujebaleko bannange. Gyetuli. Mujebaleko nnyabo. Kale ssebo naye gyebaleko. Amannya go? Namukasa Winnie. Namukasa Winnie. Kayimba ki komanyi ku ssomero Namukasa? Bungi. Sooka onnyimbireko kamu. One little bird sitting on the tree, singing day and night song, chiwulala. Kiwu kiwulala. Ki. Oli mu piiki? Referee. Gyebaleko nnyabo. Nange gyebaleko ssebo. Oyogeza ddembe. Tonalya akamere ke kakoze obubi. Eh? Gyebaleko eh? Abo naye kawunga tebakwatagana. Oyo n'akawunga muno tebakwatagana. Talya akawunga ku ssomero? Alya. Akalya naye. Bw'akalaba aba ayagala kasaanyawo busaanya. Omu yakola ku munne olutalo. Eh. Gyebaleko ssebo nnyabo omuyeekera w'akawunga. Gyendi. Akawunga kakukola ki? Tewali. Olina keesasuza bwesasuza? Eh. Ani deputy we mu kawunga ng'aba kalwanyisa? Okero. Bamuyita Okero abeera eyo ku ssomero. Taliiwo wano? Taliiwo wano eno. Yajjako ne wano. Yajjako wano eno. Tinga saamulaba. Yajja last year. Ne basangawo tikyadija ne bavuga babaddeyo. Ndayita. Eh. Yajja. Nayingira muno? Yajja omulundi gumu gwokka? Nedda. Si gumu. Kabona yajja ku Sande. Yokero? Eh. Ba akawunga? Ah, takakuba. Akalya buli. Akasaanyaawo. Akawalana. Mukwano gw'Okero? Angi. Akawunga mutuusa wano empalana yammwe. Sagala akawulira nako. Buli wekayo oba oyagala kukalya buli. Anko, mugambe kulya muceere na makoloni. Eh? Osindikira nnyo ebigambo. Omusajja akumanyiko amazima. Akumanyiko amazima. Ssebo gyebaleko tolina kye waayogera. Kale ssebo naye gyebaleko. Byama wayiti. Wayize okugenda mu gym? Nedda. Essomero ligamba ki? Ligamba bulungi. Muzeeyi essomero ligamba ki? Ligamba bulungi. Kiba? Angi? Essomero ligamba ki? Bulungi nnyo. Muzeeyi essomero ligamba ki? Ligamba bulungi nnyo. Mwalidde akamere leero? Ne twakalidde. Bangamba mwade mufikidde. School is sweet. Ani? Said this one. The school is very good. Yeah, it can also be sweet. Yes. Giwooma. Yes. Byeyagaza. Bitambula bitya? Ah, birungi. Taamu eno sofa kiki ekipya ekiriyo? Ekipya ekiriyo. Ekipya ekiriyo. Nze kunze ekipya ekiriyo. Nze ekipya ekiriyo nayize okuwandiika ku bigambo nsobola okudda awo embeera awo omanyi ebirooto bino eno omuntu ateekeddwa okugoba ebirooto okulaba ng'afunamu kyalondamu. Bwe nalabye nga nteekeddwa okulonda ebirooto ebyo nfunemu kye nfunamu nga kye ngenda okugenda nakyo nsobola n'okugenda nabyo byonna naye nabadde ndi awo ne ndowooza ku ky'okubeera writer w'ennyimba. Ne ŋŋaana naye bino ebigambo nteekeddwa oyiga obbiwandiika nga mbyewandiikira. Ne ntandika obbyewandiikira era nze ekipya ekiriyo nayize owandiika ebigambo. Kati ebigambo osobola obbiwanika kaapu, doogo, maati. Kugambye omwaka oguwedde nga beeko. Dani yagambye alina akayimba k'essomero mbu. Yayiyiza school anthem. Tanajuuliramu? Ah, sinajuuliramu. Abantu abakola ne PE. Ku PE mwagiyimbye Ku PE mugiyimba. tagiyimba. Tagiyimba? Friday tennatuuka. Temuna, sooka ogiyimbemu. Nduyimbemu? Eza school anthem. Iye. Yeah. Oye swaga. Bangambye ennaku zino kyagala kwogera nnyo ku ssomero wenna bano bwe bakubuuza toyagala baddamu ga nze ayinza school anthem temumbuuzabuuza bwe mutyo. Sooka zituyimbiremu. Nedda sinatandika kuvimba olw'ensonga nga bwe nagambye nti ntino njiza owandiika sinagimasitaringa bulungi era we naamaliza ogimasitaringa ne ngitereeza ngenda ngiyimbiramu head teacher. Head teacher bw'agiwulira n'agikkiriza awo ng'obuyinja ntandika obbulya. Sooka oyimbemu tulabe. Our school, City Smart Junior School, we always believe in ourselves, and we know our Lord is there to give us knowledge and understanding. City Smart Junior School, with smart children and smart teachers. So kaddemu. Sebo Dani, Dani nno tukaddemu tulabe. City Smart, our school, City Smart Junior School. School. We always believe in ourselves, and we know our Lord is there to give us knowledge and understanding. City Smile, City Smile Junior N'okwebakinga. School with smart children and smart teachers. Temumufuuyeeyo. Temuwaddeyo ku gundi. Sente. Jangu, jangu wano, jangu wano, jangu wakalimu wano. Kalimu njagala tubulire lwaki teyasiiba ekisibo kyemati yakisiiba kati abadde yeewala gyebaleko. Anti batusanze mu interview makati nga twatandise dda. Gyebale, jangu wano Mafyu. Kakati jangu emigenda emire wano Martha. Kandere Mafyu kubanga engeri gy'ozitowamu ennaku zako okuba kaddabo. Jangu wano. Ah, Kalimu aliwa kakati Mafyu gyebaleko ssebo. Kale naawe gyebaleko. Wakoze emmeeri oba wagiguze buguze? Nagikoze. Lyato mmeeri. Waliwo n'abakola enkofiira mu bupapula awo. Bazikola ne bazitunda. Ah, oli akola mbazi. Amanyi ogikola? Nange mmanyi ogikola. Mu kipapula? Obanga akola Enkofiira ennyonyi. ya kipapula. Ate ziba na nnungi. Enkofiira zemmanyi bazikola mu bikoola. Nga nagikoonako. Yakwegendeza olugikoonako ng'eyonooneka. Anko, anko, wamma nkubuuze. Edda edda nze nga nkyali mutoototomuku, waliwo bunene obupapula bunene bwe batundiramu omwenge. Wabulabako? Obwo obupapula Sebalangako. Obwo obupapula bwe batundiramu omwenge kalinganga ako bwolaba ako akapapula aka butto. Waliko nga vodka. Kakati nga ffe obukuŋŋaanya n'obukwata n'ofuna bulungi ejjinja lyo n'ogattanikanekako n'okakoona n'okola akakofiira. Okakasa? Naye sikyabijjukira. Mwabukolanga naani? Hmm? Ah, ah. Abukola okyali ku street? Nali sinajja ku street, nga sinalowooza nakujja ku street, nga n'abawamba ettaka lyaffe tebanaba nakujja. Kati enkofiira n'ozambala? Ng'ogiteekako n'ogiteekako ne kaneeno n'oyambala. Nsonda. Kuliko bazikola mu bipapula naye bakola ng'ennyonyi ne bamala ne bayuzaako. Ne bagiyuza ne batakayuza kwonna. Zibuuka ne mu bbanga enkofiira. Eryatula omusajja. Naye eryo eryato oligyamu nga ndaba kini. Eryato terijjamu wadde n'eryanda n'erimu. Tugende tuyiteeke ku mazzi tulabe. Ku mazzi. Wakoze Titanic. Ye bano essimu yange egudde. Wakoze Titanic, sooka nkwatireko ku smartphone naye nkuwa omukisa gwa smartphone. Nkitwala mu linnya erya Yesu. Anti abakuwalana baseseewo. Eh? Abakuwalana baseseewo. Waliwo abali site eri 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 eri. Olugudde ne basekerawo. Olugudde ne basekerawo. Oh, aha, sooka onnyimbirayo akayimba. K'omanyi kamu. Ak'eddiini. Saako essomero ak'eddiini. Ah, Tata tonswaza ate. Oh, Mukama Katonda ow'ekisa, oba nsooke kwebaza, webale nnyo ebirungi byonkoledde, nsiimye, nsiimye, nsiimye. Nali muto nga simanyi nakyakola, nava Masaka obulamu buli ku zero. Tulimbyemu ova Masaka. Byali mu kayimba. Aha, Nsiimye, tugende. nsiimye, nsiimye. Aha. Nali luli nga sirina wa kusula, nga nsula ku mikeeka, ne nsulangaka omu ddiiro nga nalyo si lyange. Ye ggwe ankwata ku mukono, n'ondabirira okutuusa we ntuuse. Akomaawo. Katonda ow'ekisa, Katonda wange. Nsiimye. Tontanga sinasomoka. Wenda okoyimba nange akungamanyi. Tontanga sinawangula. Tontanga sinasomoka. Ah, Katonda wange. Tontanga sinasomoka. Tontanga sinawangula. Tontanga sinasomoka. Katonda wange. Katonda wange. Waba wakayigira waako temukayimba ku kyaki ako. Akayigira ku simu ya Uncle Zed yali akakuba mu ddiiro ne ngenda nga nkakwata. Naye ku TV waki temubulaba? Muba ku firimu. Ogenda ku YouTube. Sebo. Jebaleko sheke. Jebaleko masheke. Nindira muku akayi. Nga Superbook ne tulaba ku restore obwo. Superbook. Anti ate oli nabasanga nabakwatiriza omukulu wammwe abateereddeko kunama. Muli okwo mwena museka. Abaana bano. Abaana bano. Nja kubaggyako intaneti. Mulina searchinga bukatyuni. Jebaleko masheke. Tuyimbiremu ku luyimba olw'eddiini lw'omanyi. Ankunze manyi kabalokole. Kabalokole. Kakube kakube. Oba DJ Matayo aku introducing. Ladies and gentlemen, me DJ Matayo, I and I introducing the one and only Ashraf Kakota. Hey! Soko tuwewa, ha? Osaanidde Mukama. Osaanidde Mukama, osaanidde Mukama, osaanidde Mukama, bamalayika ne bakusinza. Bakusinza, osaanidde Mukama. Mujijukiza muli mu kirasi. Kubanga kati oyimba baka amalasi bagatula. Oyimba nabo baga bakabecha. Washatula amaloboozi. Amaloboozi. Siti satula amaloboozi. Sakoleke. Lwaki temwagala searchinga TV mulina internet ne YouTube? Lwaki temwagala searchinga ku Tubagamba ne bakasi balabeko nabo banywireko abaana bato. Musearchinga buli bina basaba musearchinga kunama. Ani nani? Ngaye batudde eno. Combination ya basatu. Balimba. Balimba. Anko. Wamaze kankubulira amazima. Amazima gali nti ife ababiri nze ne Jordan ffe tukkirizibwa ku limooti. Anko Ulo obukulu ye yabutuwa naye yatugamba nti nno tetukkirizibwa fuga bannaffe. Kaakati oyo abadde atusongamu muno mbu tetwagala muno kusaakinga katyuni yakulembera n'agamba Cooking village, cooking village. Obadda nkugamba abo bakwata kisooka mu kkuba ddabo. Anko, waliwo nekyenjagala. Anko, waliwo nekyenjagala. Fena remote ogyefuga. Kyagikkirizibwa. Anko, waliwo nekyenjagala. Tulina n'obulala bwe tulaba ku TV. Buki? Bulinga awo, ffe tubuyita buzimba. Kuba buzimba ennyumba. Building the house. Omwana wange. Ono mwana wange olw'okuba n'essaawa nfu. Kati muganda nawe ku ssaawa agaanye. Talina ssaawa. Ati yangamba essaawa eri kuno. Eriwa akulimba. Ebulawo eyange. Ono mama anko laba. Ono taata waleeta emmere ewaka. Agirira mu ffumbiro. Toddamumulabako. Nze kansooke nkebere essaawa zimeka. Essaawa ziri 11. Essaawa zammwe nga siziraba. Tubaagala nnyo. Tubaagala nnyo. Mwebale kutwagala. Mwebale kutwagala. Yeffe bakanyanya. Tugenda giddamu ddi? Tugenda giddamu ku Lwomukaaga. Kubanga ndabye tops nyingi. Tutandikire we twakomye. Tutandikire twakomye ku masaawa. Invisible watches. Invisible watches. Ate kino tekiri fantastic. Essaawa zaabwe nga tetuziraba. Lava Charity Foundation kwe tubadde Metanikra Bong Live oba kwe MR Live kwe tusinziira. Mwebale kutwagala, mwebale tukkiririzaamu, mwebale kuza famire yaffe, mwebale ejjuwa ssanyu na ddembe lyerina. Mukama abawe omukisa. Buli muntu yenna avaayo ku lwekyo n'ayimirira, n'atukuza, n'atubeererawo. Katonda akuwa omukisa omuki? Omulungi. Ate mayo gamba omunene. Kale basiibule. Olwaleero gwe abaasiibula. Shiba. Shiba. Naboda. Siibula. Siibula baba tugende. Nabbo nabimulemye. Mbasiibuddeko nnyo mweraba. Bye bye. Bye.